negwenze jala nkubulya ekintu kimu abakazi bagumu wolo omusajja akuletera wana ekigere no gamba kino ekigere nakikulinya bulinyo bana kirinnyo mwana abandi abasajja bonna bandi badde abakazi bawe tebakyaboleza ngatto nga bazireetera mmwe ate lwaki omanye ekimenyanga okoze ngatto ate nga nezange bazoleza waka ziwunya zituuka ne ziwunya abakazi baba tebasobola zooza nkyova abasajja abasinga ennaku zino bawunya ebigere kiva ku ngatto engatto ziba tezikaze naye kati mwe muzooza bulungi munnaye nezange bazoleza waka mukazi yazooza sinzaza eyoleza ama kyova owunya ebigere kati lwaki ezo tozooleza wano nga ddiwe wampulanga mpunya ebigere ndi muopeni mpunya ddi ebigere olutuuka wano ngatto nzijjamu nga nyambala lugabire ziwunya oyina ziwabooza ngatto baba guba mulimu gwabwe naye omukazi guyite guba mulimu gwe okoze ngatto guno guba mulimu gwange nagusomera ku university ki naye kati nako emirimu guno mugusomerawo kwetumingiriza jasi oyina kuyiga buyizi naye nedda oyina okuba nga oyinamu engeri gy'okubamu engatto batya kuba kati kyogamba no yagirese emasamasa ensi tennakuba bwerikuba olimanya nti bulasibo gikwata ogiyisa ku ngulu oti guno mulimu gwa mutwe tegwetaaga kitabo nti kuwandiika gwatamanyi nti okwata bulasi n'ogikoza mu ddagala n'oyisaako gwatamanyi nti akawera akabisi kayisa ne kavuvaako ettaka kati zino engatto ze twoza enjeru ewaka neesala ezammwe nga temuzooza ne zitasala toziwabudde okategedde kati kale mbulira university gyesomesa ababoda kasita oyiga nti kulanki eyawula ng'otomera kalina guno bwe guli ekitwawukanyamu bbeeyi oyikategedde kati mwaba mukolera eno parliament naawe eno parliament jasokka obukubi akadagala mutwalo oba oli wa boda oba oli wayinza ndaba nga akolera omubaka musolo mungi museera lwakifu gwe kimanyi essaawa yona nze wano siriiwo lwaki anti nyingira parliament kolayo ki engatto z'ababaka zenkubye wano nfunye ID omubaka afuuka atya nyumyamu nabo munyumya nakubuulya bye bateesa nga nawe bwe nyumya naawe kati sookunga mabizinesi zo eyo nenfuna idea ababaka bangi benkubira wano nokolera mukazi w'edduuka ly'abagole nze